Yotya. Ndi bulungi. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndi bulungi? Ndi bulungi. Ona ko olwalero abantu baagala okumanya. From the horse's mouth, kye kibaddewo. Olwalero mbadde ne press conference. Ngedeyo press conference nzitegese nga njagala abantu bamanye nga nanjula show yange gye ntumye Felista Fest 2024. Egenda beda wankulukuku nga lumu April, egenda beda Easter man, egenda beda public holiday lansaba. Abantu mwenna mujja mumpagire, abazadde muleta abaana. Mujja tunyumiwe okuyingira mutwalo gwokka, VIP mitwalo ebiri, tebo ya mitwalo atano. Okay, olowooza lwaki abantu bandisanidde okubanga bajja bakuwagire? Abantu bandize ne bampagira kubanga lwaki nategese no concert, njagala ku inspiring omujijja omuto naddala abaana abawala. Bana abawala tebabakkiririzaamu, so njagala mbalage nti nafe abaana abawala tulina kye tusobola okukola. Olunaku lw'otaddeyo tetulutegedde bulungi. Tuwulira ate fuuzide ate olunaku olunaku genda beera fuuzide naye era yagenda beera Easter Monday. Genda beera public holiday. Simanyi lwaki naye Easter Monday yagenda aneebeera ku lunaku lwe lumu ne fuuzide naye ngegenda beera ku Easter Monday. Kyanjawulo ki abantu kye baba basuubira mu show? Gwe ky'oba omanya buli kimu ogenda ba wakayingira booti buli kimu kyola kigenda beera kyanjawulo ku show ze wabadde wakalaba wagenda beera y'abayimbi bangi buli kimu gwe sijja babbira bigezo. Okay, ku pressa yo tubadde tusuubira y'abayimbi bangi enkuyanja. Yeah. Naye tulabyewo muto munno. Fresh kid yeka. Abalala tewabayise kibadde kitya? Abalala tebasobodde leero, ye yasobodde okujja naye nga we nkugambye no just kubadde kwanjula bwanjuzi concert naye tulinayo gye tugenda okola nga concert ena atera otuuka then we bajja okujja. Olowooza weteeseteese ekimala okuwa abantu maiden concert oba? Nze era ngenda ogiteekayo nga nkimanyi ndi ready. Ekyomanya ndi ready. Totudde criticism z'abantu nti omwana ayanguye. Abamu batuuse n'okugamba nti oba fresh kid yabadde alina okusooka. Sanguye. Bwe buno obudde kubanga bapani bange nabo babadde nga Felista lwaki totukolera concert. Felista lwaki totukolera. So nasazeewo nange mbakolere concert. Bafani badde bakusabanga concert. Bulijjo banga Felista naye bannaye lwaki totukolera. Abaana bange bakwagala bagamba oba okola ddi ekivulu nange naffe ne tujja. So nange nasazeewo mbakolere concert. Kifeno ye y'abaana bato oba mulimu n'abantu abakulu tusuubire kyegenda kubeera y'abaana bato nti mujiji muto gwe gulina okujja oba ne bamaama bataata baffe bajje. Bonna bajje kubanga abazadde be balina oleeta abaana kati so bajje bonna. Bajje bonna tubakuba omuziki. Yasawa mmeka? Show etandika ssaawa 3 mpaka ssaawa 12 ya misana si ya kiro. Okay, proceedings ezinava mu sheno oteeseteese zizaawa? Ebinava mu sheno njagala kolayo charity. Charity y'abaana abatalina buyambi, mbatwalire emmere, ebyo byonna. Tumanya nange mwe najja n'akasente akongera ku music wange. Bantu ki b'osiima abakuyambyeko okulaba ng'oteekawo maiden concert eno wadde nga tennaba kutuuka ku kinyusi? Bensinga okwebaza, nyongera nnyo okwebaza Dawes Foundation. Kubanga ye main sponsor wa sheno yantaddemu ssente. So mwebaza nnyo nnyo okubanga mbeereddewo era yakkiriza ne tutegeke no concert. Mwebaza nnyo nnyo nebaza ne taata wange kubanga yambeereddewo mu luti. Okay. Omuyimbi nga n'akola shows akola rehearsals nnyingi ateekamu kingi amaanyi mangi oli mwana muto ate osoma. Ogenda kubeera na muki? Essaawa yo ogenda kubeera ku ssomero si kyo? Oteeseteesa balancing otya? Jabbi balancing kubanga bulijjo era mbi balancing. Ekiteerawo ky'okusoma we kituuka jabbeera ku ssomero nga taata ebisigadde yabikwasaga. Rehearsals weekend weziri. Ku weekend ngenda nkola rehearsals zange nga weekday nzirayo nso. Abantu bakoolo babuulira ne ssente? Abantu mwenna bapaani bange. Bambi nsaba mumbeererewo ku lunaku 1st April egenda beera Easter Monday. Kuyingira mutwalo, VIP mitwalo ebiri, tebo ya mitwalo atano. Anaye ba sponsor, Dawes Foundation. Ne ba sponsor abalala bonna we bajja ebali musobola okujja ne mutwegattako ne tulabe nga kino ekintu kibeera kya kabi nnyo. Okay, taata tumulabawo, maama naye anaabeerawo? Oba maama ye takiriimu kosa tagiwagira? Yasinga n'ogiwagira. Atya, yaguze amameeza. Naye nga maama ajja beerawo mujja mulaba.
I think I will get that your show. I saw when I was safe, Jericho. Don't buy your